Enkya egenda kubeera nsisinkano yakuna wakati wa KCCFC ne Express FC sizoni eno, kyokka ng'esatu ezisembyeyo KCCFC ziwangudde, nga bbiri zibadde mu azamu Uganda Premier League ate endala ebadde ya luzannya olwasoose lw'empaka zino eza Uganda Cup ku Lwokutaano lwa wiiki ewedde. Omulundi KCCFC gwe yasembye okukyayira Express FC wankulu ku sizoni eno, yagiwangudde ku ggoolo emu ku bwereere ng'egwadde mupiira gwa League. Kino kitegeeza nti enkya bannyinimu aba Express bakuyingira ekisaawe nga batunuulidde okwesogga fayinolo, bakomye ejjoogo lya KCCFC sizoni eno, ate nga n'omutendesi Matial Lee ayagala okwesasuza KCC olw'okumugoba. Tuyina demand nti batuwangulire eri, so tulina okutegeka embeera yonna eraga obesobola okuba nti tuvaawo n'obuwanguzi olunaku olw'enkya, era tujja nga tuzze kunoonya buwanguzi. Si buwanguzi nti kuwangula nga bwe baatuwangula, naye obuwanguzi obutuwa results eziri positive. Ye omutendesi wa KCCFC Mike Mutebi aluubirira okufuuka omutendesi asoose mu byafaayo okuwangulira KCCFC ebikopo bibiri ekya League n'ekya Uganda Cup mu sizoni emu. Mike Mutebi tasuubira kukola nkyukakyuka mu ttiimu eyawangudde oluzannya olwasoose ku Lwokutaano olw'edde ku ggoolo 3-2. Naye era sijja kuddayo kubasambi, emikisa yonna tulina okubategeka obwobwo balina okusamba, naye lwaki bakkiririzaamu oluusi tebajja kujja. Nebikkirizaamu ndowooza nebikkirizaamu ate bagamba bayina kukola ki, okutwala ekikopo kino kya Uganda Cup. Okwesogga fayinolo, obuwanguzi obwa ggoolo emu ku bwereere bumala bannyinimu aba Express FC, ate nga aba KCCFC beetaaga maliri gokka okugenda kuzannyira fayinolo. Anaayitawo enkya wakuttunka ne Pida Black Angels ku fayinolo y'omwaka guno ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi guno.